bwe buti musajja watoye yali amaze ebbanga okuva kuyakwamira ebinene bikolwa ebibye byagana balema badduka abazibe balaba ebibye byagana nange bwentyo bwe nali oba naawe nga bw'oyita mu kanisa twalimu ng'endwadde ziruma mu kanisa twabangamu nga bugagga bwagana twakanya kulinda nga n'essaala tukanya nga twakanya kulinda nga n'essaala tukanya naye bw'aba yagamba nti ajja bikolera Mukama ajja bikola bw'aba yagamba nti ajja kuwonyera Mukama ajja kuwonya bw'aba yagamba nti ajja bikolera Mukama ajja bikola bw'aba yagamba Mukama ajja kuwonya bw'aba yagamba nti ajja kuwonyera Mukama ajja kuwonya bw'aba yagamba nti ajja bikolera Mukama ajja bikola kunya Setaani namukuba kunya Setaani namukuba ematuka gye nava ewala eri mu kyalo gye nali omanyi Setaani atiisatiisa omanyi Setaani atiisa kale lwakuba tonnalaba kalumba ne Yesu obutaswana bwe lwakuba tonnalaba amaanyi ga Mukama tebaganyooma for I know the plans I have for you says the Lord tomorrow will be nice as a nyonyolinya ninga zijja ng'otunula dadi waffe ng'alwana ono Yesu kulaba kumala kumanya byakola amazima oh I know tugwa mu maanyi bw'aba yagamba nti ajja bikolera Mukama ajja bikola nga yagamba nti ajja kuwonyera Mukama ajja kuwonya bw'aba yagamba nti ajja bikolera Mukama ajja bikola nga yagamba Mukama ajja kuwonya bw'aba yagamba nti ajja kuwonyera Mukama ajja kuwonya nga yagamba nti ajja bikolera Mukama ajja bikola kati nawummula everybody wanna dance tonight leka baana beekejja kasitaani kadduka buli kyalumu naawe n'ozina ennyumba mwafuna abasaba baana engera babusabusa baana everybody wanna dance tonight dance tonight everybody wanna dance tonight bw'aba yagamba nti ajja bikolera Mukama ajja bikola yagamba nti ajja kuwonyera Mukama ajja kuwonya bw'aba yagamba nti ajja bikolera Mukama ajja bikola yagamba Mukama ajja kuwonya bw'aba yagamba nti ajja kuwonyera Mukama ajja kuwonya yagamba nti ajja bikolera Mukama ajja bikola Mukama yeebazibwe nnyo abooluganda Mukama tumwebaza nnyo olw'ekiseera kino okubeera nti tugenda kugabana kigambo kya Katonda Mukama atukoze bulungi ffenna era nammwe abampulira Katonda eriggwe nga njogera ku Yesu okumuyiga omuteefu obulamu bwaffe nga bwetaaga okubeera obuteefu era obuwombeefu tusobole okufuna olw'okuba tufune emirembe mu mitima gyaffe n'okuwummula mu myoyo gyaffe ekyo kyekigambo ekirungi ekijja ku bulamu bwo ne kijjula naawe n'owulira n'ogamba bannaaye mbadde mbuliddwa emirembe neetaaga okuwummula mu mutima omwoyo gwange gwetaaga okuwummula njiganyizibwa nnyo olina abantu b'oyita emikwano olina awaka wajjudde abantu waliwo abantu oba neighborhood nga naye oyigganyizibwa oli ku mirimu naye ng'owulira buli wolingira omulimu omutima gwo ne gusala bacca waliwo ekizibu awo waliwo ekizibu naye nga ekizibu kino ekyo ekikoligo ng'oyagala okukiwona ekizibu ekyo Yesu kyava agamba nti muyigire ku nze kubanga nze ndi muteefu era ndi muwombeefu
Abooluganda waliwo ebizibu bye tuyitamu naye nga tusobola okubiwangula bwe tuba twekozeemu omulimu. Kubanga owooluganda gwe okubeera ne Katonda mu butuufu olina okutuuka ku bulamu obw'okubeera n'amazima mu gwe ng'omuntu gwe njogera naawe kati ng'olina amazima gy'oli. Kubanga ebiri mu ggwe ebizibu era ebikoligo gw'osinga okubitegeera okusinga abakulaba ebweru. Naye ebikoligo ebiri mu bulamu bwo birina engeri gye bikosa obulamu bw'abalala. Bikosa ku mulimu, mu famire bikosa, ku mirirano bikosa. Waliwo ekizibu ekibeera mu muntu naye nga buli waatuuka buli omu awulira ekizibu. Nyinza okuba nga njogera nga nnina obulamu bwa muntu bwe njogeramu kaakano. Owooluganda bwe tuba tunaayigira ku Yesu nga tunaatambula mu mirembe, okuwummula mu mutima gwo, okuwummula mu bulamu bwo, kwe kutambula ne Katonda mu bwesimbu nga gwe nnyini waliwo bye weekuulamu ebizibuwaza buli w'obeera. Mpaka ng'omaze okwezuula owooluganda. Naye okwezuula kwo kujja kuva mu kigambo ki ekya Katonda. Naawe wennyini bw'obeera nga waliwo ensigo embi ze weekuddemu okuyita mu kigambo kya Katonda, kubanga buli lw'osoma ekigambo kya Katonda kye kikola kitandika okukulaga okusonga awali ekizibu mu ggwe, awali ebikolwa eby'omubiri mu ggwe, kitandika okukontana n'ekiri mu ggwe. Kati buli lw'osoma ekigambo kya Katonda ng'okiddiŋŋana kitandika okukola omulimu omulungi mu ggwe. Ogenda okuwulira nga naawe owummula. Buli lwedda mu Bayibuli ku nkya n'osoma ekyawandiikibwa ogenda okuwulira ng'owummula mu mwoyo gwo, ng'eddembe likuyiikira. Kakati ekigambo kino kirina engeri gye kiyitawo ne kisala. Kirina obwogi bubiri, kisala, kifumita, nyonda eyasayasa enjazi. Ekigambo kya Katonda muliro mu Bebbulaniya, muliro. Era kyova olaba nti essala gye tusaba gituyita faya. Omuntu bw'asaba essala ya faya bw'akikasuka ekigambo bw'ati, awo awali ekizibu wookebwa, kubanga akasuse ekitala kya muliro. Ekigambo kya Katonda muliro, nyonda eyasayasa enjazi, kifumita, kisala, kyokya, kirina obwogi bubiri, kikola, kireeta obulamu. Kakati Yesu mwene kigambo, omwana ono wa Katonda. Tukkiririza mu busatu, Katonda kigambo, n'omwana n'omwoyo omutukuvu, ng'otambulira mu Yesu. Abooluganda bw'obeera ng'olina obuweereza nga weetooloddwa abantu abawombeefu, obeera n'emirembe. Ng'oweetooloddwa abantu abakkakkamu, oba n'emirembe. Ebikolwa eby'omubiri Bayibuli egamba bye bino mu Bagalatiya 5:22. Kambisome kubanga kirungi nnyo ne tusoma Bayibuli ne tutayogera bwogezi ki bigambo. Bayibuli egambye mu Bagalatiya 5:22 agamba bw'ati. Owooluganda bikkula nange Bayibuli yo. Abagalatiya 5:22 agambye bw'ati. Agambye nti naye ebibala by'omwoyo kwe kwagala. Bino bye bibala. Tulabye Yesu obuwombeefu n'obukkakkamu ebireeta emirembe bibala. Owooluganda ekigenda okukuleetera emirembe mu ggwe ng'okkiriza Yesu kwe kulabika nga obulamu bwo obugobereza ebigere bya Yesu n'otambula nga Yesu bwe yatambula. Ogenda okulaba nti ebyo bibeera bibala mu ggwe. Ebibala bireeta emirembe. Era olaba abantu abaalokoka nga bakkiriza Katonda, nga bakkiriza okukyusibwa, ng'embeera ziri ezaali zirumira zaava mu bulamu bwabwe. Obalaba nga balina emirembe, obalaba ng'omukisa gwa Mukama gubajjira, obalaba ng'ensimbi zibawulira, obalaba nga ebizimbe bibawulira, obalaba nga amataka gabawulira, obalaba nga bwe bagoba emizimu gidduka, obalaba nga bafuna emikwano emituufu mu bulamu bwabwe. Ne bwe babeera balina bye bakola bafuna abantu abatuufu mu bulamu bwabwe. Naye wuliriza ebibala, twetaaga ebibala. Naye ebibala eby'omwoyo kwe kwagala, okusanyuka, emirembe, okugumiikiriza, ekisa, obulungi, okukkiriza. Olwabiri tulugambye obuwombeefu. Okirabye ekyo kye tujja eri Yesu kyayogera, kubanga nze ndi muwombeefu ate ndi muteefu, mukkakkamu.
okwegendereza obuwombeefu muganda era wakwegendereza kubiringa ebyo tewali mateeka era bayibuli eyongera negamba nti n'ebiringanga bwe bityo n'abo abakristo yesu bakomerera omubiri wamu n'okukwatibwa n'okwekomba kwago bwe tuba abalamu ku by'omwoyo era tutambulenga ku bw'omwoyo era yesu yatambulanga ku bw'omwoyo tuleme okwenyumiriza ng'obwerere nga twesunguwaza fekka na fekka nga tukwatibwa obujja fekka na fekka kubanga ebyo bikolwa bibeera bya sayidi eno ebikolwa eby'omubiri naye ebibala byensomyeko eby'omwoyo yesu bye yagamba n'ayogerako ekyobuteefu n'obuwombeefu n'emirembe egiri mu ye olw'obuteefu n'obuwombeefu kati wano yesu alaga nti obuteefu n'obuwombeefu ikozi okuwummula mu mwoyo obuteefu n'obuwombeefu n'obukakamu kyenkanankana emirembe mu mutima gwo abooluganda twetaaga okubeera abateefu twetaaga okubeera abawombeefu nga yesu twegomba emirembe okutambulira mu mirembe omuntu alina emirembe abeera ye package ezingibwako okwagala omuntu alina emirembe era of course definitely alina okwagala ekyawandiikibwa mu bakolinsi ekisooka 13 agamba ayogera ku bikolwa ebyokwagala naye waliwo waayogera ekyawandiikibwa ekigamba ekyogera ku kwagala n'okukkiriza okwagala okukkiriza n'ekyokusatu ekyobuwombeefu naye ayogera n'agamba nti naye ku bino ekisingako ki ekisingako kwagala oba kusuubira naye ekisinga ku bino byonna bizingibwa mu ki byonna bino bizingibwa mu kwagala okwagala ye kooti yesu ng'alina okwagala naye yesu ayagala tubeere nga tumugoberera tubeere nga tutambulira mu bigere bye tuwangule ebikoligo ebibadde bitwetise olina ebikoligo bya bwavu mu linnya erya yesu kristo obadde obulidde emirembe kubanga ng'obwavu bwakuzimbako akayumba ng'osirana bwero nga n'omwavu akuyita mwavu naye mu linnya erya yesu kristo obuteefu n'emirembe gya yesu bibeere mu ggwe osobole okubeera omuntu nga kyokwatako kinalabanga omukisa ate okwo okwagala kwe twogerako okuli mu yesu okwagala kuba kugumiikiriza kuba kuleeta omuntu okubeera ng'agaba ng'asiga ng'awaayo eri omulimu gwa katonda okimanyi nti ebiseera ebisinga twetaaga bwetaazi ng'omuntu mu ggwe ozibuwalira okugaba era nga bw'olaba n'abagaba olaba nga boonoona ssente era bw'olaba abasiga abawayo mu kkanisa abantu abasinga tekibakwasa naye bantu bangi nnyo abali mu buweereza bwa mukama abafunye omukisa abagendedde ku byawandiikibwa obutalya nsigo ya mukama obutalya mu kyakkumi kya mukama obutalya kuwaayo kiweebwayo omukono guno ogumu ogwa kkono obutabuuza gwa ddyo kye gukola ng'omuntu awaayo eri abanaku eri abaavu gwe wange gwe gwembuuza tofunye mukisa omukisa ogufunye tweyongereyo okuwaayo okusiga kyekiggulawo ebituli ebyeggulu n'obeera ng'ofuna omukisa okuwagira obuweereza okubeera omuntu omwesimbu n'essente za mukama n'otalya nsigo kubanga katonda oyo akugabirira ye katonda yennyini bw'olya ensigo kati enkuba etonnya oba tolina kyakusiga naye byonna okufuna omukisa n'okukulaakulana bijje mu kigambo ekya katonda yesu yali muteefu nga muwombeefu naye embeera ne bwe zajjanga abasaddukaayo ne bwe bajjanga gy'ali yamanyanga ekyokuddamu yamanyanga engeri gy'abaddamu era teyabikkanga kibi yesu yadisappointinga bangi ne be yazaalibwa nabo n'abaamuzaala kubanga yesu mu ye yalina
obukkakkamu n'emirembe naye nga ayina okwekkiririzaamu olwa kitaawe yakola ki eyamutuma. Omuntu yenna ali ku Katonda ne bw'oba olina emikwano ne bwe giba gitambula nga bwe gitambula, gwe wennyini alina Katonda olw'emirembe egya Katonda egiri mu ggwe n'obuteefu n'okwagala Mukama, oba tosikirizibwa na kusuulibwa bya mikwano gye bitambulirako. Naye olw'okubanga omanyi Katonda wo, osoma ekigambo kya Katonda buli lunaku, abo abakulinaanye balabira ku ggwe ekyokkola ne badda eri Yesu. Laba enjiri gy'obuulire y'ebikolwa nti tunaabalabiranga ku ki? Ku bikolwa byabwe. Abooluganda tuyibuulire Yesu, abooluganda tutambulire mu bigere bya Yesu, abooluganda twetike ekikoligo kya Yesu, kubanga n'embeera zino ezitutomera. Mu Baluumi 8:28 akyogera bulungi. Katukisome ekyawandiikibwa. Byawandiikibwa betugenda okubeera nga tusoma bituyamba nnyo okulabika nga bituluŋŋamya mu mbeera ez'okutambulira ku kwagala kwani? Ku kwagala kwa Katonda nga bwe tulina okutambula. Katulabe Baluumi 8 n'olunyiriri olwa 28. Kubanga ffe ebiseera ebisinga buli mbeera ezijja tuziyita biba bizibu, of course by'ebyebikoligo, naye ng'eri abo abaagala Katonda gwe mwebaze Mukama kubanga ye akimanyi. Ebiseera ebisinga mu mbeera ze tulabye ng'ebizibu bituviiriddemu promotion, bituviiriddemu kusanyuka, kubanga eri abaagala Katonda abitukolera wamu olw'obulungi eri abamwagala. Labayo 28, Baluumi 8 Bikula essuula ya 28 agambye nti era tumanyi nti eri abo abaagala Katonda era abaayitibwa olw'okuteesa kwe bwe kuli ebintu byonna abibakolera wamu olw'obulungi. Haleluya. N'agamba kubanga be yamanya edda era yabaawula, kubanga yakumanya dda era laba yakwawula dda okufaananyizibwa n'engeri ey'omwana we abeerenga omubereberye mu booluganda abangi. Be yamanya edda era yabaawula dda. Yesu azze gy'oli okugamba nti yigira ku nze, yadde oyina ebikoligo bingi naye weetika ekikoligo kyange kubanga kyangu. Kakati bw'obeera nga weetisse ekikoligo ekyo ekibadde ekizibu, owooluganda yigira ku Yesu olunaku olwaleero, yigira ku Yesu olunaku olwaleero. Goberera ebigere bya Yesu, kwata Bayibuli osome ku Yesu. Genda mu Matayo 15 olabe Yesu bwe yaddamu abasajja Abafalisaayo ne abo abaamubuuzanga ebibuuzo. Abafalisaayo baamugobereranga nga bateegera buli wamu waagenze, nga bamukema balabe ayogedde ki, akikoze atya, basale omusango. Ebiseera ebisinga baateesanga okumutta, naye Yesu teyavanga mu mbeera kubanga atugambye ye muteefu era muwombeefu era alina okuwummula mu mutima, nga naawe ajja omukkiriza onoofuna emirembe mu mutima. Katusabeko olunaku olwaleero mu linnya erya Yesu. Taata, nsaba ono abadde ampuliriza, nsaba olw'ekisa kya Katonda, olw'amaanyi ga Katonda Mukama, nsaba emirembe gikujjire, nsaba obuwombeefu bukujjeko, nsaba obukkakkamu bukujjeko. Obadde olina obusungu bungi nga buli ekikuba kyonna obabuka n'ova mu mbeera mangu, naye mu linnya lya Yesu olwaleero gamba nti ayi Yesu nkutwala era mu mutima gwange, fuuka omulokozi wange olwaleero. Nkukkiriza nga njatula n'akamwa kange nti Yesu Kristo gwe omulokozi wange. Beera omulokozi w'ebigere byange, beera omulokozi w'obulamu bwange, beera omulokozi wa famire yange. Nsazeewo olwaleero okukugoberera era leeta obulamu mu nze n'obukkakkamu n'emirembe mu bufumbo bwange. Nsaba emirembe mu bulamu bwange ne mu bizinensi, sente zijje, okuwona kujje kaakano. Mukama nsaba nve ku kitanda we mbadde nga ndi mulwadde. Mukama nsaba ompe okutabagana n'emikwano gyange. Weebale nnyo kabaka akabaka, weebale nnyo omulungi, weebale nnyo olw'ekisa. Nsumulula amaanyi ga Katonda kubanga olunaku okuva olwaleero okkiriza Yesu Kristo ng'omulokozi wo era ogenda kutambula ng'oli muntu ow'emirembe. Kakati tandika okugenda w'onoosomera Bayibuli, genda mu kkanisa w'onooyigira ebyawandiikibwa, genda eri abasumba, wonna Katonda waakuluŋŋamizza okugenda mu kkanisa eyo oyige okutambulira ku Yesu. Mukama abawe nnyo omukisa, mwebale nnyo okumpuliriza era tugenda kuddamu. Mukama abawe ekisa
nga mumutambuliramu naffe nga tumweyongera omutambuliramu. Mwebala okuwagira obuweereza, mwebala okuyimirira naffe, era nsaba ekisa kya Katonda kibeere nammwe mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Njagala okubategeeza nti nawandiika akatabo ak'abafumbo kafuluma kali weeru era mukalabe ku screen awo mukafune, era tujja butuusa ne wane Uganda mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Mukama wenye omukisa. Amen. Waleri mukyalo gye nnali omanyi sitaani atiisatiisa, omanyi sitaani atiisa, kale lwakuba tonnalaba kalumba ne Yesu obutaswana, bwe lwakuba tonnalaba amaanyi ga Mukama tebaganyooma. For I know the plans I have for you, says the Lord. Tomorrow will be nice as a nyonyolinya, ninga zijja ng'otunula dadi waffe ng'alwana. Ono Yesu kulaba kumala kumanya byakola amazima. Oh, I know tokwa mumanyi bw'aba yagamba nti ajja bikolera, Mukama ajja bikola, nga yagamba nti ajja kuwonyera, Mukama ajja kuwonya, bw'aba yagamba nti ajja bikolera, Mukama ajja bikola, nga yagamba Mukama ajja kuwonya, bw'aba yagamba nti ajja kuwonyera, Mukama ajja kuwonya, nga yagamba nti ajja bikolera, Mukama ajja bikola. Kati nawummula, everybody wanna dance tonight. Leka baana beekeja, kasitaani kadduka, buli kyalumu naawe n'ozina, ennyumba mwafuna, abasaba baana engera, babusabusa baana. Everybody wanna dance tonight, dance tonight.